Kuyo na yona jemuise okusingi la dala abavude wala mulimu abavude jinja mulimu abavude mbitundu ebyenja ulo na yedi tusanyu senyo uloku kuba muli wano wa munafe kubasi changu omuntu otufi ya natuwe ya kadi na avira ukukuno mkono omukolo tetufatu kutube waza kusaidi omuchara wange mbebaza byonna byonna bye mukozeeyo era mbebaza amakubo ge muyiseemu mpaka okujja wano sijja kwerabira okwebaza senga alyawo ne mama tata saidi omukyala kuluyi luno mbe ntambudde nabo ndi musanyufu nnyo musobodde okubeerawo bangi be twayita naye omukisa mulungi nnyo Katonda ali wamu naffe abasinga mba nabyo we muli kama w'omukisa ekiddako nebaza muzeeyi wange taata ne maama ne baganda bange ne banyinaze nabo mukama abawa omukisa batambudde bamu fenna kankozesa oluganda olunatugatta fenna musanyufu nnyo era kanfukamira okulaga nti ndi ddala musanyufu nebaza buli muntu yenna asobodde okubeerawo naffe ku guno omukolo gwaleero esookera ddala esinga obukulu abadde mukama katonda tumwebaze olw'erinnya lye ekkulu tekibadde kyangu naye buli lw'omwesiga teri kiyinza kulema ntwala okwebaza saidi z'abazadde baffe zombi mwebale nnyo okutubeererawo sisobola kubuusa maaso chaachi abachaachi mubaddewo nnyo mukama abawe omukisa omusumba waffe omulungi eyatugasse abakadde ba kkanisa
tulina workplaces je tukolera nze n'omwami wange wanja olumwenna mwenna tubaniriza tusanyuse nnyo abajibira insurance timu efumbye mwenna mbebaza organizing committees tuwadde na sisatu mwenna banaye tuli basanyufu twebaza nnyo badije mu byuma all service providers. We are so happy and grateful to have you on our wedding day. Tetulina nnyo bingi bya kwogera okujjako essanyu lyokka lye lituyitamu tuli basanyufu katufuse Mr. and Mrs. Wandera. Mukama yeebazibwa.